Namulaba ko ne timo omuwalo ono. Walika video ke nalaba nga bali ne balista timo chali wange. Simanyi ba balista timo yalia obate yalia. Ba walika video ke nalabye nga bali ne timo. Banji ba mchakaza. Banji be yachakaza. Banji be yawako. Sasi laba mugula katisawo zine ba mulaba nga afana na bwati. Bala babatia. Era ngena kuno nyamsa jange balista timo mugame balista timo walia ku Brenda ati walia. Kali kati ya kewananga okuwoma. Ngakaga manze mpoma. Nesi sabo zoneka kuwele obwele. Neobu inamadu. Neoba we kubiaka sabu ni okumare miaka msambu. Neobanga wako nga afana na buwati. Omugamba bugambi. Zinga kaka kudiko. Katwari ntebelote. Bandu baga manti. Nima manja baganda. Abaganda bage. Baga wade IC. Kanywa nyenja kaya IC. Nina akawuka mwekali. Njogera ya baganda wadde kanyo nyinja ga IC ni nakauka mwekali kali na muna akantu abaganda bo basigala bagamba sinja ga kauka kauka gama zima Brenda alabika bubi Brenda yeta go buyambi bo yeta ge salazo yeta go musabira wadde nakoze video nengi sa ku Facebook ye ne bagaba ne tweta ga kusabira Brenda ne abantu bagambe te twagala kusabira malaye iyo ge magoba go kutunda kasolo ge go gali Bamu buliranga nga tanaba kulwala bwati yagano okuulira katika ategere nti bantu bamu bulirira yagano okuulira kaabone bunene bizibu bi abantu bayogera ebati leo bayogedde baba akabuliranga nga uliroka bulira kave ku bwamalaya kakuvumirawo waloka video kenda biye kwano kandabanga.